Amanya bampita Kennedy Muwanguzi, abamu bampita Kennedy Muzibe. Nebi malirawo. Ya. Yeah. Nze muna ye ndi muyimbi. Yesebo. Eh. Olimbo olwo naluya lumva ku mutima. Banga esubi fe twatuzala batugamba gwe mufuzo owenkya ne tukaddibwa ne tukaddiye tuzadde n'abaana baffe tubagamba mubafuzo ab'enkya ekyokusooka ekirala kati ngaffe abaliko obulemu bagenza okulanga tewali ssuubi ebbanga lyonna ebikozesa byaffe bya buseere omuntu atalaba akantu kawandisa kabbeeyi erimu y'empapula ya bbeeyi buli ekikozesebwa ky'omuntu aliko obulemu kya bbeeyi nga tewali afaayo enguzi esusi abba agenda abba guba promotion tewali nnyo kuyamba kulyawo sina muzibu ku president Museveni naye ezo obuzibu nnyina ku system oba batabani be ne bawala be baatuma oba ministries zonna amalwaliro muli malagala enguudo bazikola bubi baba akalukola ne lufa emiwendo gy'ebintu giri nnyo nnyo waggulu emisolo muguli gwa bbeeyi buli kimu kyekifudde ekintu okuba eky'ebbeeyi kasoli nnyisa tebasima busimi wabula basimira ddala reaction ebeera waggulu nnyo ngera abali excitement n'ekyo oluyimba sinna kukola sinna olwedi ne audio tannaggwa bulungi sinnafuna bulungi sente nga bwebimanyi naye bya Uganda abakwata vidiyo baalinnyisa kubanga amayumba baagalinnyisa kasoolinnyisa seminti ne land road nga alinnyisa ennyumba kasoolinnyisa ennyumba n'akwata vidiyo nga alinnyisa nze bantwale nga nabbi Yeremiya oba omulanzi nze nkoze essuula bajja kubikula nga basome abantu buli omu tebasobola mwagala ate bonna abo tebasobola mukyawa sobola gamba nti owenaalemu ajja kwagala Bobi Wine ate sowagamba nti owenaala mutagenda mwagala naye bagyemu message gye nnyimbye balabe ekiddako nze naye nga nkimanyi nti essuubi lya Uganda ye Bobi tumuwe omukisa tulabe wekiba kibeerako kubanga embeera si nnungi ekyamazima ebirenti ziri nnyo ennyo omuntu yateekamu edduka yateekamu miliyoni ataano asasula obukadde buna omwezi ate atunda kitono kati ekivaamu afuuka omwavu miliyoni ataano nezigenda nga zigwa nga zisasula busasuzi renti ati omuntu nekimufuula omwavu yajja ne bizinesi n'addayo wakanga ebintu byaleetera kufusa mu konteyina abitwalira mu kaveera naye nga talina kyakungudde zonna asasuddemu renti layisinsi buli kimu bakitadde waggulu oba ogeze wantu okuyimba oluyimba mbasubira bajja kigula kubanga nasooka kigezesa nasooka duyimbira ku zishozi reaction nga eri waggulu neŋŋamba kati ate nze sijja genda mu paalamenti oba saasoma biri awo akati ate kalamu yataasoma oba eddoboozi lyataasoma luyimba nnyina dduteeka mu ndongo yaduteeka mu ndongo message netuuka buli wenna wenjagala etuuke kati nsuubira nti buli muntu yenna ayina okufuna message eyo batuleeka buli lwe baagala babikulenga akatambi kange basomeko ebigambo ebyo naye nga basomesa matu bwe nnaafuna n'essente zikola vidiyo byonna njabikola basomese n'amaaso basooke bakiwulirizeemu
balabe kye nabagambye babikulenga essuula bagambe omulanzi Kennedy Muzibe yalanga bw'ati nga babikula essuula ng'anyigamu awo ng'alaba kye nabagamba tumugezeeko tumuwe omukisa kuba Uganda si yakoma nkya obulamu bwange mulimu challenges kubanga nze siraba ne tebakolayo maduuka g'abatalaba tebakolayo maduuka g'abalema tebabasalirako ate nze banzibana nnyo era bangamba omusolo guli waggulu ne mbuuza lwaki onseera booti lenti eri waggulu ne mbuuza lwaki onsedde amafuta gali waggulu agati tebakolayo gavumenti teyalowooza ku bantu baliko bulemu abantu babonaabona nnyo omuntu amulamu gyagula naffe gye tugula oluusi ebidongo byaffe bye tukozesa bya bbeeyi era bonna batuweesa ensonga y'emu bintu biri waggulu nnyo omusolo guli waggulu buki buki sisitimu si nnungi ekituufu sisitimu si nnungi neetereze mu sisitimu eggwanga lijja kunyuma eggwanga lijja kunyuma kisuubira buli muntu yandyagadde eggwanga nga linyuma bonna tebasobola linnyumirwa naye nga 80% bajja kuba banyumira eggwanga bintu nga bikyuseemu ebintu bike amalwaliro gabirimu amadagala omuntu aliko obulimu bafube bwe bamuyamba challenges ezo zitu affectinga nnyo eri abakyala abatalaba abalema padis tebasobola zifuna mbudde kubanga buli kimu kya bbeeyi akati bambi gavumenti ndowooza ekoki navudde ngamba nti essuubi lya Uganda ye Bobby tumanya bwajja anything can happen tusobola okufunako ku mirembe simanyi omulanga guno gugende n'abakyali mu sisitimu eno oba mu gavumenti mulowoozeeko sife feka baliko obulemu kubanga eriyo n'abalaba ng'ensi bakaluubiridde tebalina mirimu okusoma kuzibu amasomero bagalinyisiza nabo batugamba layisinsi eri waggulu gavumenti bajja kuwa layisinsi y'amaanyi ebintu bingi nnyo okubinyumya kitwala lunaku kati naffe kitu affectinga ngaffe abaliko obulemu tojja kunoonya amasomero ga layisi era ge galiwo kati n'olw'ensonga eyo ebyuma byaffe bye tuyimbirako bya bbeeyi era kati nfe tutambula n'endongo yaffe bagiyita signal mobile band tetulina tetukuba bikaali fe tusanga we tuyimbira omuntu embeera yatabuse tetujja kutuula waka wakati bw'ogenda okutimba kansa kusaba ssente ab'ekikaali babanja poliisi eyagala ssente naye nga kantambule n'endongo yange eno mukama ajja tuyamba okunyigiza mu bulamu bwange ebikozesebwa kuba tetuba na ssente zimala oluusi ne ngenda ku show promoter ssente ze twalaganye ngenda okumala okupafoominga ng'ate atambuddemu agenze kale awo bambi ne nnyiiga so kati bwe tubeera n'endongo yaffe eno tetulina promoter tetulina akuuma ku mulyango ffe bayimbi ffe bamaneja ffe basolooza tegedde muzeeyi akati kasa tufuna ssente zaffe nga tweddira ewaka okusomoozebwa ngenda nkubawo mbulamu bwange ntambula ne baganda bange bano betukola nabo bansaza ekkubo mbatumba buli kyemba neetaaze buli kimu ne bakikola tebalina mutawaana era tweyagala tetulina pressure tetulina stress mu ndongo yaffe eno bafuuka baganda bange twafaananya endowooza n'obulumi ebimuluma bye binnuma kyalowooza kye ndowooza ekimukaabya kye kinkaabya kuba ffenna tuli mu ggwanga lye rimu ya naye njagala n'omusisinkanako mukulu Kyagulanyi Ssentamu honalebo wa Kyaddondo njabimugamba tujja kutuula ng'abantu abakulu kuba waliwo byesobola kutuusa ate nga yeye asobola okubituusa waliwo byenyinza okuleeta mu ngeri enkyamu nannuŋŋamyamu nti ekyo bakyogera bwe bati ya manyi reaction bweba waggulu oyinza okukola ensobi nze bwe nkyamu kasisalawo ate ne bwe mba nyiiza ennyo sisalawo so bwenaafuna omukisa n'ensinkana ku mubaka oyo nja mugamba bingi tulabe bayi asobola okumituusa mu paalamenti esebo akati njagala kubeera ow'ekitiibwa njagala okubeera life style ngaayo omukulu Musa Ssemakula
njagala okubeera n'ettutumu ngeri ya David Lutalo kubanga bantu batutumu naye tebabeerabeera mawulire nti ate bakoze biki ate bakoze biki neegomba nnyo life style yaabwe esebo njagala nnyo mukama mpe ssente ndabira emikwano gyange baganda bange abaliko obulemu kuba tebeesobola bambi lwakuba nti nze nnyina talenti mbeera mbantu neefuna ssente naye waliwo atalina kitabo nga kyange naye ng'ate byakozesa byebimu nga talina ssente abantu ng'abo abawala balina obuzi babakwata ne babazaalamu abaana ne babeegaana n'abonaabona n'abange ne babasuulawo famire zaabwe zibeegaana mukama nga nnyambe neefuna ssente nsuubira obbayamba babeere mu bulamu obweyagaza nyina abaana bange bana tuzaala tulabe tuzaala bafuzi abenki aba banaafuga aba banaakandiwa nabo nga tebafuze simanyi naye tusabe mukama atuyambe signal mobile band nze kennyini esebo kubanga nsobola okugenda ku shooli netuba twalaganya emitwalo musanvu nampaako esatu jjukira esatu olina okusasulako loogi ya mutwalo olina okulyako ekyemisana n'ekyeggulo mutwalo kandi naabewako baweereze ekizinga okunsanyusa abantu kunjagala manyi saagala nnyo omuntu amboola olw'okuba siraba ekizinga okunsanyusa nze bantu kubanga mikwano gyange munsembeza kati nga ggwe naawe bonsembeza kati ofuuse muganda wange ekitege ekisinga okunyiizira bantu kumboola saagala muntu alangira muntu munne saagala muntu aboola muntu munne saagala muntu awalana muntu munne olw'ebitone byaffe kati ffe nga mulimu gwaffe ogw'okuyimba mulimu fitina mulimu amalogo mulimu enkokola ebyo sibyagala kuba nze sirina gwe nnumba nze kuba muziki gwange nenyuka neŋŋenda eka so nkubiriza abayimbi mwenna twagalane nze bwe nakola signal band nasembeza baganda bange ne bagamba mujje tukole sirina buzibu ku muntu nze munnange ebisinga okunyiiza byebyo saagala muntu akuba munne enkokola kitegeera nze mbasaba busabi bannayuganda bannange obutakkaanya si musango tuyinza okuba tetukkaanya ku nsonga etali emu naye nga ffenna tuli batuufu tugezeeko kwoyo omusajja Bobi Wine essuubi lya uganda ye Bobi tumugezeeko tulabe nze pulezidenti Museveni simulinaako mutawaana obuzibu mbulina ku sisitimu ku bawala be ne batabani be baatuma minisitule si ntuufu tezituusa bintu bw'asuubiza ebintu tebituuka obifuna atumala kuwaayo nguzi tugeze pulezidenti akuwadde 1,000,000 oli agamba onompaako esatu kandi noba nga toyambiddwa n'agaba amabaati 10 ne watuukako amabaati 30 sisitimu yenfu njagala sisitimu etereere akati bannayuganda bannange munsabire mukama ampa obulamu ababi tebankola ekintu mukama abakuume omukulu Kenneth akayimba ka akapya katusampolinzemuko abantu tukaagadde era nga kalina meseji buli akawuliddeko mpozi kuzimu ku nsonga zayogeddeko ezisinga omuluma olabira ddala nga nsonga ntuufu naddala okuli nti gavumenti tebafuddeko bongabo abalina obulemu ku mbiri gyabwe nti bino gavumenti byevaayo nti ekwata ssente ziwabavubuka lwaki tevaayo negamba zino ssente zigende mu disitulikiti ziyambe abantu abalina obulemu ngaabo then ekirala gavumenti eveeyo omuntu ngo ne waba alina talenti eveeyo emukwasizeeko erabe nti yatwala talenti emaaso kubanga naye kwalya kwanywa ate naawererako n'abaana be ekirala nti saagala gavumenti emutwale bubi olw'ekyo kye yayimbye nedda naye akulaze nti talina buzibu ku pulezidenti Museveni naye sisitimu ye eddwaliro obutabaamu madagala ebintu bongabwe bakozesa okuba nti bya buseere okuba nti omubaka bakiikirira mu paalamenti ow'obulemu ye ate si mulema ate ng'abantu nga bano bandibadde bo benyi beerondera omuntu waabwe ayinza obakiikirira nga mulema oba nga alina obulemu bongabo gubeeronde gubeesiimidde nagera nabakiikirira kubanga oyo aba n'obulumi nga bo be balina kuba amanyi mbeera ki gye bayitamu mu kutambula mu kugula ebintu ayogere ku kintu ky'ogamba nti waba agula ebintu bamuseera olw'ensonga ntasobola kugenda eka kudduka n'agula kintu alina okugenda n'omuntu omuntu oyo ajja muwawula n'oli amuguza naye amugamba essente nyo olw'ensonga nti akimanyi gwaguza talaba tawulira oba tasobola kwesalirawo.